Embozi ya munafono obamanyi bouncer omukulu bamuyita Mbo Waisima omukulu ono guweza omwaka mulamba nga ali ku ndiri bangi nnyo badde tebamanyi abamu babadde bamanyi naye ng'omukulu ono obulamu bw'embeera bwasobola okuba ate nga bwakyuka mulwadde mugonvu wabula tusobodde okuba ate nga olunaku olwaleero tugenzeeko side z'emulago mu ddwaliro netusobola okuba ate nga tumulabako mbaddeko n'omukulu bamuyita Madimbuko nga bwe tutambula mu zeyika amaadi netusobola okuba ate nga tuziteeka mu paka netusobola okuba ate nga tulambula ku mukulu ono Mbowa omulwadde lwadde bawunsa onono yabadde akulya aba bawunsa mu kibuga Masaka naye ng'ekirwadde kimuluma asobodde okuba ate nga atubuulidde kubanga ekifaananyi kyo twasobodde okuba ate nga twapostinze nga beebuuza kirwadde ki kirwadde ki omukulu ono osobodde okuba ate nga twogeddeko naye wadde ng'eddoboozi lyasobodde okuba ate nga lyasseemu nga bw'ogamba nti mulwadde lwadde mugonvu yabadde ava kumulongoosa tusobodde okuba ate nga twogedde naye obutonotono obugambo obutonotono sooka owulirize emboozi eno bwasobodde okuba ate nga atugamba mannya nze Mbo Waisima akulya bakanyama e Masaka n'abavubuka bonna mu Uganda wano essebo obulwadde bwagwawo nga kibwatukira naffe tetwamanya naye ne busooka ne bubulaabula ne bubulaabula ne bunumira ebbanga naye oluvannyuma ennyo bagenze okizuula nga ka appendix kaali kavunda ne kakozinga damage muno mu lubuto naye nga ekyo sikaani zaali zaalemu okiraba kyovula obulwadde bunumidde ebbanga ddene nali nalwala ka appendix naye kati abasawo bakazudde era bannongoosezza wendi kati ndi ku treatment kwekundabako ne wano ebweru nti kitegeeza embeera ezzaamu amaanyi ndi Mulago Hospital eddwaliro lyaffe eddene eryomu Masaka ndi mu ward 6 eyabasajiko kitegedde omukulu Mbowa era wano yeebaziza ku bawagizi be mu mbeera yonna naye ng'agamba nti amaze omwaka mulamba ng'ali ku ndiri babawonsa bannange omanyi siina babawonsa bokka ndi mukwano gwa buli muntu kuba ndi mwetowaze eri buli muntu baba mukwano gwange okusinziira ku neeyisa gye tweyisaamu n'ekiki ekitugasse mu mirimu gye tuba tukoze naye nga kyemba kuwutira mwebale nnyo mwebali eddala okujja bannaye okumbeezaawo kubeekya amazima mmaze omwaka mulamba sikola naye emikwano akukyalidde n'akuleetayo akawunga akukyalidde n'akuleetayo kiro y'omuceere oba sukaali n'osobola okubeerawo ne famire eyo kuba nyina famire nyina abaana basatu mu ddwaliro wano ndiwo ne muganda wange omuwala bamuyita Jialia namuganyi Jialia ne taata wange bamuyita Sulaiman Sempeke ekyamukyala wange obutabaawo nti nyina abaana basatu bonna basoma kati obuvunaanyizibwa ye abeera waka n'atufumbira emmere n'aleeta n'amala n'addayo n'akwasaganya ebyabaana kitegedde omukulu ono ategeezezza ku mboozi eno agamba nti okubeera bawunsa oba okuba ate ng'asitula obuzito yeegombanga nnyo Swaziniga ebigambo bibino andi ndi bodybuilder ku national team mu bodybuilding era ndi wa light heavy oyo gw'omuzannyo nagwagala nnyo lwa nsonga nali neegwa mu musajja gwe bayitanga Swaziniga ng'ate wano mu uganda neegwa mu musajja gwe bayita Byekwaso omuzannyo ogwo ne ngwagala nnyo naye nabo bayinamu bambi obuzibu bwabwe nga bodybuilding nti bodybuilding kibiina weekiri naye nakyo tekirina buyambi tekyetengeredde ekyo kyo nkibabuulira wano mazima tekyetengeredde waliwo abakiteekamu enkokola abalya ssente z'ekibiina ne batulemesa omuzannyo okukulaakulana kati nze essaawa eno ekibiina kikyali badde kinzijanjaba kuba ndi ku national team naye ekibiina bo beesonda bambi ng'abantu nga tebakutena mu nsawo ya kibiina lwa nsonga ekibiina temuli nsimbi naye tusaba gavumenti batunyenye ebyemizannyo naffe bannamizannyo batulabewo nnyo kuba saawa eno ndi mulwadde bwenfiira wano era liba ddibu ddene nnyo kuba nze Mbowa omubiri ogwange gwe nnina omulala si gwalina ate tumanye ogwange gwe mbadde nagwo gwe gubadde genda okugenda mu America okujjawo ya omumerika abadde ali mu amerika kati bwe nvaawo kitegeeza tetujja funa muntu aho musajja waffe oyo Mbowa abamumanyi obulungi era bayika adde batera okubeerako mu kibuga Masaka omusajja adde asinga okuvulumiza emoto piki n'ogamba omusajja oyo era agambye nti babawunsa tumubuuzizaako nti ekitongole kyababawunsa bajjako okumulambulako oba agamba nti babawunsa bayinamu embeera
tajitegeera besulideo gwa nagamba tebamuyambye ekibiina kya Bouncers Association Uganda ekikulembirwa Mr. Bulega Umaru emabegako ng'obulwadde bwakantandika banziruukirira era bajja ne bandaba naye obulwadde ne baddayo e Kampala naye obulwadde bwe bwaddamu ne butabuka baamanya era obuyambi buli obwasooka bwe bakoma naye wano obulwadde obwaddako buno obwatabuse tebalina kye bandeeteddeyo n'akamu naye ng'ate era baabutegeddeko empozi bajjako buze Masaka okukyusa obukulembeze engeri gye nnali omulwadde nga balina okukyusa obukulembeze ekibiina kyabwe kitambule kuba kirabikawo nze nnali sikyalina mugaso olw'okuba ndi mulwadde era obukulembeze baabukyusa wenjogerya sikyali kyeyamaani sikyali sikyabalipulizentinga baakyusa ne bafunayo abalala era ekyo ne nkimanya oluvannyuma wadde okitegedde yeebazizza abawagizi abasodde okuba ate nga bamuwagiddeko abazzeeko emulago obubaka bwe mpa bannamasaka obw'okusaba mbadde nsaba abantu kyensooka beebaza abantu banjagadde nnyo kyensooka beebaza kuba singa si bantu kunjagala singa ne wano katebe wondaba siikola ki siriiwo nentanda gye nsibirira abantu bannamasaka baani tubeere bumu tuleme kweryamu nkwe tuleme kwesosola ate ekirala sembayo kyembakubiriza ku bintu by'endwadde kati nga bwolaabwe nnalwala bannaaye mujje mulago babajjanjabe mulago wano kye nasiimyewo kiri kimu nti emulago bagizalawa naye mulago balina ba professional doctor nti lwaki bw'ogenda musinga hospital olaba dokita omu kuba yaba professional waawo naye wano emulago bw'ojjawo dokita omu bw'alaba mu fayiro yo okiwulira n'enkeera omulala atunula n'enkeera omulala atunula bali baba ne ideas ez'enjawulo ne bagatta ekintu ne basobola okukola ku bulwadde bwo nga bwolaba bankozeeko nange bwe ntandisa okuddawo ekitegedde ye mukulu oyo mbowo agenda kubakuba ku matu naye ng'embeera si nyangu ennamba y'essimu eriziyo 752 7815 71 ye nnamba ye yokka gy'oyinza okuba ate ng'omutuukirako era wano watugambidde nti ennamba y'essimu yokka gy'ayina eri bweti obuyambi bwonna neeyanzizza siina buyambi bwe ŋŋaana ayagala okuntuukirira akasimu kankwekaali kali 0752 7815 71 nyina ne ya MTN eri 0736699116 tewaliwo nnamba ndala gye nkozesa.